Mbalamusiza abooluganda mwenna, olwaleero lwe lw'17 December, mu budde buno obw'amatuuka. Katuwulirize ekigambo kya Katonda era tukyebuulirireko. Ebigambo by'evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristu ebivudde Matayo omutwe ogusooka olunyiriri olusooka okutuukira ddala ku 17. Ekitabo ky'olulyo olwa Yesu Kristu omwana wa Dawudi, omwana wa Ibulayimu. Ibulayimu yazaala Izaaki, Izaaki n'azaala Yakobo, Yakobo n'azaala Yuda ne baganda be, Yuda n'azaala Feresi ne Zaala Mutama, Feresi n'azaala Esroni, Esroni n'azaala Aramu, Aramu n'azaala Aminadabu, Aminadabu n'azaala Naasoni, Naasoni n'azaala Salumoni, Salumoni n'azaala Boazi Murahabu, Boazi n'azaala Obedi Mruti, Obedi n'azaala Yese, Yese n'azaala Dawudi Kabaka, Dawudi Kabaka n'azaala Solomoni, Mwoyo yali mukazi wa Uliya. Salumoni n'azaala Roboamu, Roboamu n'azaala Abiya, Abiya n'azaala Asa, Asa n'azaala Yosefati, Yosefati n'azaala Yoramu, Yoramu n'azaala Oziya, Oziya n'azaala Yoatamu, Yoatamu n'azaala Akazi, Akazi n'azaala Ezekiya, Ezekiya n'azaala Manase, Manase n'azaala Amoni, Amoni n'azaala Yosiya, Yosiya n'azaala Yekoniya ne baganda be mu budde batwalibwamu e Babiloni. Nga batwaliddwa e Babiloni, Yekoniya yazaala Salitieri, Salitieri n'azaala Zorobabeli, Zorobabeli n'azaala Abiyudi, Abiyudi n'azaala Eliyakimu, Eliyakimu n'azaala Azori, Azori n'azaala Sadoki, Sadoki n'azaala Akimu, Akimu n'azaala Eriyudi, Eriyudi n'azaala Eriyazaaro, Eriyazaaro n'azaala Mateni, Mateni n'azaala Yakobo, Yakobo n'azaala Yozefu, Bamaliya yazaala Yezu ayitibwa Kristu. Amazadde bwe gatyo okuva ku Ibulayimu okutuuka ku Dawudi gaali 14. Okuva ku Dawudi okutuuka kutwalibwa e Babiloni gaali 14. Ate okuva kutwalibwa e Babiloni okutuuka ku Kristu nago gaali 14. Eno evangeli ya Mukama waffe Yesu Kristu. Olukalala lw'amannya ago ge tuwulidde lwe lulyo lwa Yosefu Bamaliya. Anti wulira gye lumalira. Matani n'azaala Yakobo. Yakobo n'azaala Yosefu Bamaliya. Eyazaala Yezu ayitibwa Kristu. Olulyo olwo lwongera okutukakasa nti Maliya yazaala Yesu
olulyolo Yesu aluyungibwamu ng'amaze kuzaalibwa. Olulyolo ne lumulabirira mu bw'omuntu bwe. Awo nno Yesu mwana wa Katonda azaalibwa Maria embeerera. Yesu Omukama we tulindirira ayimbye obwa Katonda n'obw'omuntu. Yohana mu Evangeli ye ayita Yesu kigambo, agamba bw'ati: oluberyeberye kigambo yabangawo, era kigambo ng'ali mu Katonda, era kigambo nga Katonda. Kigambo n'afuuka omuntu n'asula mu ffe. Twalaba ekitiibwa kye, ekitiibwa era ng'eky'omwana omu yekka azaalibwa Patiri, ajjudde enneema n'amazima. Yesu bw'agabana ku bw'omuntu bwaffe, atufuula baganda be, tusobole okugabana ku butuukirivu bwe. Atufuula nno baana ba Kitaawe oli ali mu ggulu, era abasika mu bwakabaka obw'omu ggulu. Okujja kwa Yesu mu nsi kwe kutulokola. Omukama.